ngange nze mtesumin nzanya wa para badminton nzanya class ya SU5 waino mtournament okuberanga competinga waino competition okuzanya nabo abazi asobadde okujja okuzanya wentu se nzanya one nsobola ntuka ku semifinals era ensha yakolawo ekisingako kolawa nti omudaali ngufuna SU5 yoyo omuntu kangeze nga alina omukono gumu alina omukono gumu teoba tegwenkayankana oba nga mulema oba nga ki naye ngaomukono nga guli gumu kibinya nawangudde emizano gyabadde ebiri kuba twabaddemu bana omu yankubye nange nenkwakawabe nabadde nsobola dawapatana wange abadde munafu nyo abadde ta training ayadde nange abadde training naye ate mbadde musingako so netusalawo netugamba tetujja zuzanya doubles kwa nsonga ye munafu nnyo ku nsi kubanga abazi abadde bamanyi okutusingako essuubi nandibadde nalyo naye andi mu maaso wamanya ansingako so ngenda gezaako eiza nfune silver oba bronze eminyamba okweyanga nsobola zanya bundi gunene omuzanyo so ngezaako okubeera nti nkola kyensobola nkola road work training wonna wali coach nsobola omugamba coach netaaga training angamba jangu training oba olunaku bwe luti jangu training tugenda beerayo ne training yo omuzanyo mungi ngwenyumizaamu nti nsobodde basobodde okunsomesa okugenda ku ssomero yentaali nsuubira nti oba naye ngenda litukako ngenzeeko ebweru ninyeeko enyonyi naye sigisuubira nti ngenda girinnya kubina emyaka ntandika olwedde okirowoozaako wanjagala kugenda Los Angeles America kubanga olympics ze zigenda obeeraawo neetaaga training okubeera nga nsobola okukola ekyo kyennyini kye neetaaga okubeera nga ndi w'amaanyi omunnayuganda yenna ali eyandaba nsobola ogezaako okunnyamba oba nsaba okunnyamba nti obusobozi bwa training butuukiriza ku kyekyo kyenjagala transport mutono ate n'ebyetagisa ku kooti oluusi tetubirina etusobozesa ekyokola kitwagala ebweru ne wano bye bimu lwaka nti training eyawukanamuko tiwo buli mukadde babeera ku training baba batraininga buli kaseera naye ffe tugeze tugenda beera ne tournament omwezi ogujja tuyinza otrainingayo nga wiiki bbiri ne batugamba tujje muzannyo ate bo abeera mu training buli kadde oli ava waneno n'addayo mu kampu nava mu kampu n'agenda mu tournament nava mu tournament n'adda mu kampu